Waliwo story je nina wano nsava iyo bobudde buyinza okumala kubanga lutalo ate bintu by'entalo bino biyina engeri gye binkwata mu omugundi mbanja yanimalako obudde kandaba obudde gye bunaggwera nakubuulira naye kansooke kino Matthias Walukagga bwatyo agenda mu mbuga agamba nti agenda kukuba omukulu atwala poliisi ye Katwe mu kkooti olw'okumusaza ekivvulu ekyabadde ku kalenda. Walukagga agamba nti ye ng'omuyimbi yalanga ekivvulu kye wabula poliisi n'ekimulemesa bamala kuba kutoa oda okuva eri ewabaavu poliisi n'eryokereka ekivvulu kye naye nga olwo abatakiranze bulungi ne drive tebazikoze ate nga yandibadde ebyo byonna byonna abikoze kale n'agamba nti agenda mu kkooti awaabire abakulu abo aba poliisi okumulemesa okukola obulungi publicity y'ekivvulu kye era nekimuviirako ekivvulu ekyo okumusala. Walukagga alumba kkooti inaggwerawa tetumanyi. Deputy Walukagga ne RPC mu kkooti RPC nsaji bakalekere bamwe bamusaayi bayiti bakalawo ekivvulu kyange ne bakiweereza kunya ekyo kalenda tekyali kimani kibaire jerusalemu musale yalagira ku satade oda n'agamba nti kibeeyo naye nga baba bakigadde endakunya nene ndizoogera bakigaddewo bawembona gatambudde ekyaviirako okufiirwa sente nyingi obawaddeyo information buli kigo lwabanga byabufuzi ebyala nebitunga ngoye sibanya myufu na butambaala bagenda kwekalakasa nanekikola newatabireemu nebyobufuzi bamu yalinnayo naye nga nsaliddwa etadishaazi yasala kyalimu abantu 10 bokka miliyoni 10 kati ngaate zotegeseza zisinga zosolozeza kalemuli okomeza okutambulemu okwenyanga drive baazigaana buli kimu bakigalawo nebagamba nokuno nagamba nokuno bagambisako kalenda ku lwesande mubantu bekukwati. Walukagga agamba nti omusango gwaggula ku poliisi butanoonyereza nti kubanga yavaayo n'egamba nti bali mu kukola bugoye bumyufu kwekalakaasa ate nga tekyali kituufu. Abiranti ba poliisi bakusasule? Ee, bamufiiriza. Bawaabira okozesa obu woofiisi n'obutaba na bukugu tebasaana bakukera mulimu ogwo basaana kubambula kubaawo okunoonyereza kwabukungu kwazuula kuno lukiiko lwabanna byabufuzi n'obutabeera kufuna byabufuzi n'omu yajja basaana okubeeramu eyo woofiisi kitegeeza tebalina kyebanoonyereza tebamanyi tebalina kyebanoonyereza kyovaalaba balika basiba n'abantu ab'obwereere bulijjo nga kubasala busala bonna ne bamutuuma kyebaagala bakaba bawulire nti poliisi yekatulina kyekola kumbe teyira n'akamu. Walukagga agamba nti abapoliisi bano abamu basaana kuba mu mirimu mirala nnyo so si gya poliisi gamba ng'okuvuba kulima bintu bwe bityo. Abasajja baali basaana kukuvuba bali wali mu poliisi tebalina kyebasobola kunoonyereza n'akamu bagamba ebyalaani biri mu kutunga ngoye emibufu n'obutambaala obw'okwekalakasiramu era bukiikola banna byabufuzi kati tewaliwo omuntu n'omu yayingira n'akatambaala kamyufu tewali munda byabufuzi yalinnyamu yadde siyembaliwe no siwooku kitundu kyeyalinnyawo kati olwo lwaki tebaakwata abaali batunga engoye kubanga bamanya nti wali waliwo ateeseteese okutta abantu abateateeze wali ogenda n'omukwata kati ebyalaani bitunga ngoye emyufu ate gwe otagenda kukwata yadde ekyalaani ekimu kati zenewunya poliisi okubeera nga ekwata abantu abali aido negamba temukola buli bakireresi ate netera n'abakola nabeekalemesa okukola kati ate ngende nzibe ate mali nkwate nga nzibye kubanga ate yina okwekwata nga nzibe kyokka yeyalemesa okukola ate kati yina mulamwaki.